Abatuuze b'omu Kimbejja e Buddo bali mu kusattira n'okwewuniikirira olw'ababbi ababatigomya ogasse n'okubamalako emirembe. Twafunye omukisa ogwogerako n'abatuuze ab'enjawulo mu kitundu kino eno era nga twayogedde n'omukyala Nannono Gloria n'atulaga oluguudo ababbi bano eno kwe basinga okusinziirira kwogasse n'okusanjaga abantu. Mukyala Gloria yagambye nti oluguudo lwe baliko ababbi basinga kubanyakulako masimu kwogasse n'okubakuba. Ate ddala wano we tuyimiridde wano okuviira ddala wano mpaka eri ku kkubo. Wano waliwo nnyo ababbi b'amasimu sayidi eno. Luli baakuba omukazi ne bamubba amasimu. Wali luli babbalesita amanda. Kati waliwo akuli wano baakubirawo luli omusajja era wano. N'okudda eri maaso mu Kimbejja. Wano nno. Twafunye omukisa ogwogerako ne defensi w'ekitundu ekyo, Mwami Sadat Katongole, n'atunyonnyola obuzibu bwe basanze mu babbi, kwogasse n'ensonga lwaki obubbi bususse mu kitundu kyabwe. Ekitundu kyaffe bwababbi. Bwababbi, ababbi binamu abavubuka abataagala kukola, mukeerawo obwere okukeera ssaawa 11, musanga abanyakula obusawo, abanyakula amasimu g'abakyala. Webatira simanyi bwe kikwatako ba bali kuki abantu bakuba omulanga abakubira omulanga poliisi Estefayo ababbi mwe bali abamu babakwata ne babata. Ngole yayongeddeko n'agamba nti obuzibu bwe bakyasinze okusanga bye bijambiya ebisanjaga abantu kwogasse n'emmotoka ebibatadde ku bunkenke mu kitundu kyabwe. Era tuli mu kweraliikirira juzi so ku mutala oguddako eyo bayitayo mpangala eyo mpangala mago waliyo abatemu ab'ebijambiya era ne gavumenti yasindikayo bikikwatako naye ng'abantu ab'ebijambiya batemanga abantu ne basa amamotoka kati so yembeera gye tulimu eyo tuli mu mbeera si nnungi era omuntu okeera n'akasente kakyalabika bulungi okeera n'ogamba kogenda okole oba akagiragira mbooti ne bakutaayiza katuli mu kutya ab'ebijambiya nabo batuli bubi tusula mu kwetala bannange simanyi. Mwami Katongole yakubidde poliisi omulanga eri abo bonna be kikwatako okubaddukirira ku mbeera y'obubbi obususse mu kitundu kyabwe. Tusaba mutuyambe poliisi yaffe bwe bakuba amasimu banaye mutuyambe mudduukirire banaye mutuyambe namanya nsigale nze Sadat Katongole defensi kwanze wano we nkolera ze defense sigadde nze nakavuma endo lwa MRI TV.